Kale tusinzira Kampala Uganda muri mutya mwebale nnyo okubanga mtu goberera Radio yaimba akaima na agamba nti abaluganda bawuka na besanga betomera yali mutufu olunaku nga lumu oluyise nabaddeko n'omukulu Alpha yasobola okunyumiza story eno but finally nefuluma Alpha oliota Alpha Times ku Baba TV walotaloludi wakati wa Side Soft Musogalito ono Side Soft yomu kwa producer za basingo kuwe mizika ijia kabira Side Soft ya sinzo korida nyimba fie nyimba zonezi mtuunze wachitegira Side Soft yoyo producer kubye miziki Side Soft yomu kwenye mule mbe kwa dance kumapesa badira ku dance kumapesa wa kufuka wa kabi kwa dance omgenzi ya famu nange Side Soft nasikana nga achikuba akuba nalisi mind Saidi muganda wa Shamike in fact chile kachitufu okusa kubye mpolide na yeti liwo, Side Soft ni kati sivaino utalo, uluwabadu seo, uluwamu yimbi na ansimbi. Utalo no, entani kaya walundu zeweke, vama begako, evawa. Fie wa malo kufa, mumi konojia Katsi. Katsi ya salo na tanika Katsi Music, ademu azimbeyo, abayimbi. Mubayimbi, Katsi biya zimba, mwemuli Chamike, walo gubaita Haze UG, ne gubaita Rouge, basatu wemba demanyi. Ilanga wali mkati music. Nebu dansa na hawa lala. Nibata ambula ampula ampula. Ila kati sabate nga chogera lunye. Ndi Shamike muyimbiwe. For quite some time nga anyonyura nga Shamike bado muyimbiwe. Ila naliko na ina ngamba Emma. Zinakateka miyo na bidi mutano. Mu Shamike. Okubanga mfulumia video ze nunji. Nebu lala. Which is very good. Ilanga kati surabela. Umimbi wa performing amu vifule binene. Nyimba ze kutivizi kukwa. Kutress music zibade nga ziitako buli wamu oguna agukola Katsi oluvanyuma badingana ne fiye Katsi yomu bida niko kuitingana nti alabika agenda kusulo Shamike asigaze fiye edo kuba fiye raja mwenda mbulambu wa Katsi embozi ya Shamike sadamu nyo kujiulida nange saga na nyo chimubuzaku na yete yadamu kuulikika mbigambe vyo nga fokasio na ulida fiye ndoza otalo tanika munda wakati wene Side Soft agafuluma kagamba Katsi ya gamba Side Soft nti yaba milioni musanvu okuviwa Katsi kuliko nenda milioni bili bamisegai choyo enya nila bidemu konvuko mlala munazi ya zituwala eza Side mbusende zaali za kose za kuyamba ko fiye kujanja bibwa muri habo Rwanda bino fiye bade ejeko Side Soft mbabada mbelira nga mune Katsi baso kwa nga mtereza ndoze byense mire bitabu kamu awo Saidi ni wamulangira okubo mukwadde musanvu Saidi yatabuse nazo omuliro guli gwenyini okusinzira kuzigambi wanti message yezu ze mula ku screen Katsi yaziweleza Saidi nga amugamba I think you remember what I did to Fee after some time oja kunda babulunje Saidi yavudde na wagere bigambo 15 naita Katsi omubi naamulangira being an evil minded guy naagamba tamanyi Katsi abuze kugwe baita Umaru boyfriend ya paza fiye agamba boyfriend ni yabona abonya nnyo olwa Katsi mbu yamsettingira nga police nimamkuba kiboko nga tute fiye kati naamugamba oja kunda abakati Side Soft nangira kona agata kone bigo naalangira Katsi mbu yamusinga ni sendi mbu abati agwasinga sendi natuka nokumuita mentally but up the guy naduka nokumulangira nga kitabu ya mwega nanga mtu bigambo bingi nyo Saidi bya wanulide Katsi tetumanywa jibigenda kuma to me which I think is wrong sagala gusalira muntu yena wano because ndiye sente bizibu Katsi ne Side Soft bade ba mikwano for all along soft ya bada kupira nga Katsi muziki ejitunze fee kiregeza Katsi abadate kanga musente era Saidi yogere nechi amanaga manti ono mwana Shamike mutabade muyimbi wa Katsi mwabade muyimbi we nga yateka musente zonna nenga yakulembeza eri nyani Katsi kubanga Katsi ze brand okusoka nga batunda Shamike bina byonna binzo obutakosa Side Soft binzo obutakosa Katsi kubanga these people bayimiride Saidi ali waguru Katsi ali waguru nebigenda kukosa Shamike ye victim mu kintu kino kekayimba fresh kid kiyayimba mbuli chemukola muchikole nenga sinze victim mucho kati Shamike anogwinsasi de because tamanchi daku
Cat C asolo aina capacity ne so stopping a music washa miko kuita kumbeo ezenja ulo. Nebidala. Ni side software so kuba ko chakole chidala. Okuba ko byalemesa cat so genda maso. Kubange mparogo mbiri wezimirira bu busube bukukawo obayezirwanira. Cat salira ndani yagenze ne bafiki oba ne grenade ndoza bali bakuba music bali ndani. Ne ene sabe tunezi jibaji kolede. Bigambo bitingana na eze ndoza abali wadde ko bachali. Tewali songola chi side wandivudeyo. Noddam kuogerera cat se bigambe bichafu webityo. I think if you're a friend to someone, ebintu ebimubiri kanga ng'ebintu by'okulangira omusajja nga kitaawe yamwegana nga muto. Ebiboozi tebinyuma kuwulira by the way. Tebinyuma yalina akatono si birungi. Music industry eno yeetoola bweti. Bukye enkyanga olina okuyita ku NBS akusayininga oluyimba. Bukye enkyanga olina okuyita ku bifo eby'enjawulo akukolere. Bukye enkyanga omuyimbi omulese ku show nga ye MC ne batamukuteerayo. Ekyo kisobokera ddala. Bintu bingi ebiso okwapeningawo naye agenda okafiramu agenda kubeera shamike mwe mwinza kwa mwina seneza mwe nebira webiri this young girl mumulowooze konyo naye kira side software ekintu kyokuvayo n'otabuka n'owandula ebigambo tekyabadde kirungi kyalaze weak mind omusajja n'omusajja temwina kubagana mutyo wali wadde omuvumako byomuvumyeko n'okita kati nga kalife yamuvuma n'amulangira byamulangira naye yamuvuma byamwenge ebintu ntu bwebityo nibigwa neyate gwe nolangira nebintu bitakola kye bitali iyo according ku cut sava family engaggaku mama ina mkutoke kale bwe gutobe guli tunabawuliza abo je binagwera nze ndoza alpha times go singo kubera mukwano gwa side soft alpha times nonya ku side soft wali oyogereko naye yetereze something bizo tagena bulunji so nze waso Emmanuel mwebale nyokwanga mtu goberera nayo mwala shamike mulowoze ko nyogwe musula mbuzi bukati.